lwaki yayita mukkiriza so tosobola kubeera mukkiriza okujjako ng'osoose kubeera musiraamu yali badde agamba nti ya ayuha almusilimuuna kutiba alaikum siyaamu kama kutiba ala alladhina min qablikum laallakum wanaani yeemanyi nti muttaqi naga nti nzine bwenfiira wano ndi muttaqi ndi mujjuvu wanika omukono tyanze ndi mujjuvu ne bwenfiira wano ndi mukkiriza ate bakugamba nti omusiraamu wana wanika omukono waliwo aliko omukono wansi lwaki yayita kitendo natayita linnya so nga ate buli muntu akimanyi bulungi nti musiraamu mu basiraamu teri ayinza nakuleka mukono wansi hatha mayisama intibahin allah yayita ekitendo abantu banguwa nnyo iltifaatu ilaihi okutunula eri akuyisa ekitendo kyo kyolina kusinga akuyise erinnya falidhalik la yakunu almuminu hatta yakuna musirima tosobola kubeera mukkiriza okujjako ng'oli musiraamu fala qimatan tewaliwo bwetaavu bwa kwyita musiraamu kubanga buli abeera omukkiriza abeera muki musiraamu kati okwyita ekitiibwa kya bbeeyi nnyo kuba kyo tekituukikako kino oledi wakifuna dda mu ngeri efaanagana bwe ntegerekesa allah subhanahu wataala talinaayo kibiina mu nsi yonna kyeyayagala nga muhammad oba ekibiina kya muhammadi teriiyo waliwo ebintu bye yatuwa nga tiyabiwaako kitonde kirala kyonna nga anzala llahu hatha alkitaabu almubarak anzala llahu hatha alkitaabu almubaraka quranin allah yassa quranun teriiyo mu nsi yonna kitabo kyenkanankana quran qala nabiyu sal llahu alaihi wasallama ombaka yagamba nti kullu rusuli kullu rusuli buli gwowulira omubaka yenna au nabiyi buli gweboogerako nabbi oba omubaka utu baweebwa bada alkutubi baweebwa obumu ku bubajjo bw'amateeka baweebwa obumu ku bubajjo bwamaki illa ana okujjako nzenzekka fakad utitu lkitaaba kullu buli tteeka erifuga ensi yonna baliwa muhammadin sal llah alaihi wasallam falidhalika ma min nabiyi teriyo nabbi yenna illa yatamanna an yakuna tahta muhammadin ayagala kubeerako wansi wa muhammadi eyaweewa amateeka amajjuvu ngati buli muntu yonna bubanabbi abaasooka baafuna kabajjo qala jalla waala inna anzalnaahu fi lailati qadr aye endala egamba mubarak ekiro kyennyini yakiyita mubarak kyafuna baraka y'okuba nti allah asirizaamu ki quran lkarim falidhalika ayuha nnaasu takhayyaru mai tulina ekyengeri ekinene allah yassa quran eyo mu mwezi guno gwennyini bwagisa mumwezi guno gwennyini n'atulaalikako n'okusiiba naye bwe yali nga alaalika okusiiba yagamba nti kullu buna adamu kullu amali buna adamu la omwana wa adamu yenna omulimu gwakola ayinza okumanya empeera zaago illa saumu fa innahu li wa ana ajizombi lwaki allah yeesigaliza okusasula empeera z'omusiibi so nga natatumanyisa natutumanyisa so nga ibadati endala zonna tugiraki tusobola okuzimanya sababu al asasi ensonga enkulu nti ebitonde min al malaika hatta ila al bashariya okuva ku malayika okutuuka kuki kuffe ng'abantu lahasaduuna baali tukwatiddwa ensaalwa mima yuti llahu jalla waala ila saimin okusinziira ku mpeera allah zaawa omusiibi bitonde byali tukwatidde ensaalwa falidhalik ana almalaika nazo ziinawe zituuka nezigamba naye abantu bano lwaki allah yabateeka kweno levo